Kabaka bwa Buganda wasuza otya Ssebone Nnyabo. Mukama yeebazibwe gwe gwakyazisa ekirabo obulamu. Abayita mu kusoomoozebwa, kulwaza, kufiirwa, Mukama abagumye. Kale nammwe abafunye ebirungi tubasanyukirako era Katonda oyo Kabamba Ggulu abibanywereze. Pulogulaamu lutindo olukugatta ku nsonga nnyingi naye nga zonna zigattako. Musajja wa Kabaka Birumye Matovu Munnakalungunzi Khalid obatuusaako ebyensonga era nze sijja kukoowa kasitamba nga Katonda akyanzikiriza okussa n'okuba nga nkyasobola okutegeera n'okutambula. Ali ku BBS Telefayina lutindo leero lunnyunza ensangi. Ensangi eno watandikayo ensonga. Ensonga eno ebeerawo nnyo naddala mu luwummula ate na kati abaana bali mu luwummula. Ensonga eno ey'okuteekateeka emiti emito Musawo Bet Care and Research Center ensangi ye yalengerera wala. Omusawo ono mukugu mu nsonga nnyingi naye yasalawo buli luwummula abeeka ensonga gy'ateekerateekera emiti emito. N'olwekyo Musawo Bet Care and Research Center ensangi wano ku Club Quarters ekyamazima alina kyateeseteese olunaku olw'okutaano weekend naku z'omwezi nga 10. Mu studios nnyina abavubuka enjasabigu omu musomesa ate omulala munoonyereza ku nsonga z'enkulaakulana naddala mu bavubuka. Ndi ne teacher Stella Naluyobya ono musomesa ate awerekeddwako Brian Walugembe ono development researcher kyenvudde nga nti munoonyereza mu nsonga z'enkulaakulana naye kambasabe basooke bababuuzeeko ate tulabe kyebatuteekeddeteekedde naddala mu luwummula luno olw'okutaano lunaku z'omwezi nga 10. Musawo kansooke n'omusomesa buuza kuba twana abatuwuliriza. Bassebo ne Bannyabo awamu n'abaana baffe abali mu luwummula era abatulaba olunaku olwaleero balamusizza nnyo nembeebaza okuba nga mugoberera enteekateeka za Musawo Bet Care and Research Center esangibwa ensangi. Amanya gange obanze Stella Naluyobya nga ndi mukyala musomesa era nga nsomesa ku Heaven Education Center Kajans. Hey. Naye nga nkola wamu n'ekitongole kya Musawo Bet Care and Research Center. Yes. Ogaye musomesa wa? Nsomesa ku Heaven Education Center. Musomesa kilasi ki? Nsomesa okuva ku baana ab'emyaka 3 paka ku baana ab'emyaka 14. Bano ba 17 tewetaaga. Ba 17 baabo tebali. Obasanga ene wa Musawo Bet Care and Research Center. We wow. Ah, omukulu wa Lugembe Brand. Sebo. Oli mulangira. Ah, ndi wa mpologoma. Oli wa mpologoma. Yes, sebo. Buza kuba twana abatuuliriza. Abatulaba n'abatuuliriza. Yes. Nesimye okubeera ku mpewo za BBS Telefayina. Eyaffe y'Obwakabaka. Amannya Brian Walugembe era nga ndi munoonyereza wakye twaliyise researcher nsonga ez'okulaakulana. Bw'oba otunulidde nno okulaakulana kugazi. Ho, kigazi nnyo. Kaakati olwaleero essira tulitadde ku bavubuka kuba teriyo ggwanga likula nga teriyina mulembe gujja. Kituufu. Kansooke nzireko ewa Musawo Stella. Teacher Stella. Yes. Anti bolwa na basawo. Kati gwe bolude ne Musawo Bet. Zinaye ntandise kuyita Musawo. Oli mutuufu. Yes. Enteekateeka eri etya? Enteekateeka y'omulundi guno. Omusomo guliyo nga 10 omwezi ogw'okutaano. Era nga lwe lunaku olw'okutaano. Wiiki eno leero lwakubiri naye ku lw'okutaano. Enteekateeka eringa ya bulijjo tutwala abaana wakati w'emyaka 13 ku 19 abawala n'abalenzi. Ngera omulamwa gwaffe tuguyise Shaping Futures tuzze okulungamya abaana n'okubateekateeka basobole okutuuka ku biruubirirwa byabwe mu maaso eyo kubanga tukizudde nti emyaka gino 13 ku 17 abaana balemererwa nnyo okutuuka ku biruubirirwa byabwe olw'ensonga entonotono kyetuva tuvuddeyo tuzikwasaganye nga Ssaabasajja bwe yatugamba nti tetubongoota. Yes. Kati ebifaananyi ebyendaba gy'emisomo egyaggwa luli? Ogwo gwe musomo ogwawedde ogwaggwa mu luwummula olwaliyo nga 12. Yes. Ku mulamwa ogamba nti Shaping Day? Shaping Futures. Yes. Yes. Kaakati omusomo ogwo gwetabamu? Omusomo guno gwetabamu. Ogwetabamu omwana. Tekyetaagisa kinene nnyo.
tuina kasente katonotono ketuchajinga nga kabi akulia okusomesa kwa bwerere tuchajinga emitwalo 5 ku mitwalo 7 emitwalo 7 omwana oyo tumunona mu Kampala muno abaana abasoka tubanona wano ku Masengere kusawe mweyo ku macha ku Rock 5 abala ne tubanone Mulago Hospital ku Stanbic Bank kusawe mu emotoka weziri abo basasula emitwalo 7 omuzadde oyo asobodde omututuusiza ensangi ku Club Quarters asasula emitwalo 5 emitwalo 5 okwo kuliko ekyemisana kuliko chai kuliko kisalabudde ate ne kubeerako n'ebisanyusa abaana bano tubategekera emizannyo nga tubalaga ku bufilimu bwa 3D naye era obuli ku mulamwa gwe tukola ki gwe tuliko wabeerayo emipiira kwegamba ebyabavubuka bye tuzze okukolako. Wow. Yes, sir. Kakati, umayi ibisa nji. Club Quarters? Yes, sir. Club Quarters Hotel, somero? Club Quarters Hotel, na yenga we wasangi we shitangole cha msao Betcare and Research Center. Omuntu mulagirire? Kakati, ayagado kututu sako mwana Club Quarters, orugendo siru terui wala. Otuke nsanji, abajide mu public means, ovira muku Oilocom no yambuka ko katono ebipande webiri Club Quarters kumpi nnyo kakati ate ajide motoka ye oyambuka ko katono ere ebipande webiri ne simu eze ziri wansi kweziri kwa baba abuzidwa buzidwa mse wow. Yes sir. Nsangi kisangibwa ku Masaka Road oba ku lugudo lwe Masaka. Yes sir. Yes, ngovudde ekitemu. Wow. Yes sir. Research umunonyereza. Yes, Brian wa Lugembe wendi nakulide ekimuli gobukugo obwo bulimu kunonyereza kyewayise mu buzungu researcher yes sir nakwalika gamba development researcher anonyereza kunkulakulana naddaleza abantu ezabantu kakati munteekateeke ne ya Musawo Beti Care and Research Center ensanji katati gwe byogera ke byokulakulana zengudo bikine bigera bana abana babiyagaza 13 kwemeka 19 na 19 abawala nabale abawala nabale yes sir utese tesege kakati nawe twasoso gamba nti enkula akulana ngazi kyetwalise development kintu kigazi nyo naye government ya fine kintu kye yasalawo mu vision 2040 negamba nti inokula akulanya kituita human capital. Human capital be bantu abali mu nsi abali no busobozo obuyingiza era ne beyimiriza ne bagaseggwanga bobo ono ogaseggwanga ekisoko ino okubango ino omulimo gokola go yingiza emirimu ejo jitukola jiva mu kunonyereza ebiziwe bitusomoza naye ate tetusobola kukola ku mirimu ejo nere tuli bayigirize kimala abavubuka awe bajira mu nsonga eno tuzenga tuchetegereza nti abavubuka bangi balemereddwa okumala ku emisomo olw'ensonga entono oba oli awo bannaabwe ateze basobola okuwangula kakati gwe mulamwa gwe tutambuliddeko esya tusinze diteeka ku bya enkola ez'okuzaala eziremesa abaana okumala ku okusoma bw'otunuulira abaana abayingira primary tugeze abaana 10 ebiriwo biraga nti abaana 5 mu babiri bokka ibakola ki bebamalako ngomwana yingide primary abaana abayingide P3 tutandika ku P3 tubalekale P3 bwetugendera ku standard ya UP tugende ku P3 abaana 5 mu babiri bokka ibakola ki bebamalako bebagenda mu secondary Yerisacho oyo. Kitegezana mu omunana. Kwina we guvirako. Nenga biche biri common ebibajjako. Ngensonge esingo obukuru bwe twegendereza. Ya kuzala. Mbuto. Wano jojuzi ku Monday okunonyereza kwalaze. Zino results zina mu Uganda Health Information System. Dieringe terekero amalwairo kugatereka information yago. Twalabye nga abaana abasukka mu 12 abali wakati w'emyaka 15 n'okudda wansi bali mbuto era nga bagenze okufuna ati n'ento yaabwe esooka
kano katono nnyo ngabusa ngasitera bwajja bani abazibafunyisa abazibafunyisa batoba nabwe ekyo nacho kigazi ekyo nacho kigazi kuba wowe wetegereza kisinzira ne twali kiyise region oba context omwana ono mwakulidde ojja kwesanganga mu byalo abasinga okufunisa abaana bana embuto ate bantu bakulu yes ababaliranye bwe tujja mu kibuga abakulu n'abato bakola omulimo gwe gumu Simba wakati uyina akakusiwa musawo site akansiwa ati babogira kubana boka akati bose mushongole cha musawo Betcan Research Center lwaki tuina omwami nga Brian omukugu mu byokunoonyereza ate naddala mbi enkulaakulana tukizudde nti abaana baffe bano wakati w'emyaka 13 ne 19 balina okuyiga enkulaakulana kuva nga buto abazadde bafunye nnyo ekizibu bwe kituuse ku pocket money abavubuka bano ayagala alye ssente kusomera ezisinze ne school fees tamwegendera okukola ki okugwako kyetuvudde tugamba nti mukulu Brian jangu obayigirize enkulaakulana etandikirwawa etandikirawa nonga tukyali bato kwekatubayigize engeri y'okukozesaamu ssente ezo n'okwerekereza basobole okusobozesa abazadde baabwe okubabeezaawo wakati wa school fees neki ne pocket money kakati omukulu ono atuyambye nnyo okubakwasaganya mu nsonga ezo era abazadde bano abazi batuwa abaana tebakyasanga nnyo obuzibu bwe kituuse ku pocket money kubanga abakozemu omulimu gw'amaani. Yes. Mukulu Brian Walugero. Kakati ku lwokutaano nno nga 10. Abaana abanajjamu abazadde abatulaba. N'abalaba mu Brian ono munoonyereza basuubire ki? Kikyotekeddetekedde. Kakati. Abaana boona nti kati ono omusomesa. Kakati omusomesa nga bw'akoonye. Ensonga ziri nnyingi ze tuteeseteese. Yes. Tuteeseteese okubangula ku baana bano okwongera omukono gwaffe ku confidence yaabwe okwekkiririzaamu nga tuyita mu kyetwaliise developing communication skills butya bwasobola okweyogerako naddala omwana asangibwa mu mbeera ng'anyigirizibwa okwerwanako kuyita mu mbeera asobola atya okukozesa eddoboozi lye neyerwanako ekyo kimu naye ate twagenze ero kyegenderezanga ebyenfuna bino singa tubisuula muguluka abaana netubaleka ne bakula ne babisanga bukulu wabeerawo excitement okukyamuukirira akyamuukirira kati twagala ne ku mulundi guno tubeeko kye tubasunirako ekijja mu bwongo bwabwe ekinaabasobozesa okwetangira excitement eyo mu future mukulu wa Lugembe sire eryo liri ku baana balenzi n'abawala bombi naye ate omwana omulenzi alina mwaka ensuso kwa waliwe natandikidde nakulaze nti ebitundu 5.2 bye bigenda mu secondary yes ana munana tebikola ki tebimala tebigguka kakati waliwo omwaka abaana obukadde 3-7 bagenda mu senior 4 kamwabiri tebakola ki tebamalako naye kisinga okwewunyisa kuba n'abaana bonna abatamalaako omuwendo ogusinga obunene gw'abaana balenzi be batamalaako be basinga obungi ate ekyo nakyo kipyaemwami mulimu ye twakizudde nti abaana bano ab'emyaka gyaffe 13-19 ssente zibakyamuukiriza nnyo omanye ennaku zino abazadde abamu bagagawadde nnyo naawe omwana 5,000 gimusikiriza okufuna amaanyi agagwa mukwano ne mwana munne omuwala oba omuki omulenzisente zino omuzadde zamuwadde ne zimulemesa okutuuka ku bigendererwa bye kubanga zimusikiriza okubanga afunye n'amaanyi agagwa mu ki mu mukwano omwami ono omukugu kyetuvudde tumuleeta abayigirize enkwata ya ssente obutabajja ku ki ssente obutabajja ku mulamwa ongambe abayizi mutunulidde abaana abavubuka tubayite bavubuka 13-19 19 boys and girls yes sir boys and girls yes sir je myaka emizibu enyejo teenagers ejo jocha jochira dala kati go musomesa okolo batekedde omusomesa nganze buli jomba tekedde ekintu kyanja ulo ekintu kyange kubakubiriza kubalungamya kulaba nti ebirala byonna wadde musimu ebiri social media erese YouTube erese biki saagala bave kuki
kumulamwa nzize kuba wa bukodyo na kubalungamya okulanga batuka kubigendererwa byabwe ngate tuyise mu nsene yakati abaga kakati brand biruno namu bikola musawo beti abeerawo kuba abatuma butumi musomese nzija musawo beti mu kitongole kino ye mukugu asingira ddala mukyala musawo mukyala munonyereza atakola mu dwalire kulu mu Uganda yasisinkanira abaana ebyenjawulo ate naddala ebikutte ku nsonga ya sexual and reproductive health kyetuyise ensonga y'ekyama kakati ye abeerawo okubakubiriza okulaba nga babeera n'embeera ey'ekyama ennungi yesebo bolaba bwoti ku mubiri oli kino bolaba ku mubiri ng'okyuseemu bwoti abawala bameze amabeere abalenzi bafunye ebirevu abawala bagenze mu nsonga musawo beti awo tabalekeredde ye waali nnyo okulaba nti ensonga ezo ez'ekyama zijja mu bulamu bwabwe ate ne baza ne zitabatataaganya ebasigala ku mulamu walugembe bingi yesebo enkulaakulana naddala oluusi mu Uganda no mu Buganda etunuulirwa nnyo ku mwami ng'omutwe gwaki gw'amaka kaakati ono Teacher Stero ne Musawo Betty owulire essira era beekubiira mu butonde bali nnyo ku mwana omuwala eyo ne bakola ogwabwe kaakati gweyingiddewo ku mwana omulenzi omulenzi ono kati kuba kati birds of the same feathers. Yes. Omwana ono omulenzi twali gambye sawa zino nti ali disadvantaged tayina mukisa. Omukisa gwe gwanafuwa. Tuli mulembe ng'omwana omuwala tumulowoozaako nnyo okusinga omwana omulenzi. Era kati twafuna n'enjogera egamba nti omwana omuwala bw'aba atuuse waggulu omwana ono omulenzi gw'otategese anaamusobola tugeze batandisa amaka. Ate kireese nnyo n'obutabanguko mu maka kubanga ennaku zino fe abakyala twefubyeko. Kati ogenda okutuuka eyo mu maka ng'omwana w'omufubyeko avuddemu omuwala ate n'ajagwa ku mwana mulenzi ate ateekebwateekebwa wamma n'abitabula butabuzi. Awo bulani w'otadde essira. Awo w'otadde tulina okukomyawo ekitiibwa ky'omwana omulenzi ensonga lwaki mu kusooka abawala babawa nnyo attention kolwedde omulenzi twakirowooza nti ye tulina n'enjogera egamba nti ennume ekulabigwa naye essaawa ya kaakati zisobola okugwa ne zitakula zembira banafu abeera mu mikolo abakyayinamu ku nteekateeka nowulira mubeereyo ku woteeri abaana abawala sima bridal shower n'agende wasenga abalenzi seddume eryo libeera ali awo agenda kyovaolaba Musawo Betty Care and Research Center ekoze ku baana abawala n'abaki n'abalenzi tusuubira nti mu biseera eby'omu maaso abaana baffe bano be tuzze tukolako bajja kulaga enjawulo era abazadde tubasuubiza nti mujja kusiima omwana omulenzi n'omuwala anaaba ayitidde mu kitongole kino tukakasa nti ajja kuba wanjawulo. Sente zino zisasulwa zitya? Sente zino oli waddembe gw'omuzadde ali eyatulaba okuzituweereza ku kyetuyise mobile money oba okuzisasula ku olwo olunaku lwennyini kwezo zonna ennamba eziri wansi awo oli waddembe okukozesa gy'oyagala. Ennamba esooka eri 0782 7 1 3. Ennamba eyookubiri eri 0702 3 1 6 3. Ate n'ali eyatulaba nga omwana tojja kusobola kumuweereza tukubireko kubanga tuyina enteekateeka esinkana n'abazadde gw'omuzadde oli eyo ng'okaluubiriddwa omwana wo ali mu mbeera gy'otategeera ennamba ezo zennyini z'ensomye zikube tukole enteekateeka tukutuukeko. Weewaawo. Yes. Ebya development bingi budde bwe buntwalagala. Kaakati omuzadde aweereza omwana omuteekateeka otya mukulu wa Lugembe? Kaakati omusookera ku ki abaana amu ba kibuga ogutali musango azaaliddwa bw'ati ekyo kyamanyi. Kaakati ekisookerwako ddala omwana ono alina okwemanya nti ye yaani. Ebiseera ebisinga tuyita mu nsi naye ng'osobola okusanga omuntu n'omugambo owaaye ebikwatako ggwani
bwatajja yo ndaga muntu wacha kyasobola kugamba ekitofu kimukwatako kati tutandika nga twagala abaana bano bamanye nti they identify nga omwana omulenzi a future man esawa zino oli mulenzi maso ogenda kubeera musajja mwami esawa zino oli mwana muwala gwagenda okuzaala eggwanga ofuuka omukyala awe tutandikira ne twongera okwetegereza mweyembeera biki ebisoomooza omwana ono awe ndeete ekibuuzo eri mwenna musawo Betty Care and Research Center waliyo enkola eyakafeki omwana nemu Gaine nsonga ye afeche je. Gaine nsonga ye muda kwa mkasendo. Mwami vili mwyo inzo kubanga wera bidemu. Munteka tekeno, haba naba no lunaku olonga kumi kuruo kutano. Tuina enteka teka. Tuso kane tubaso meseza mu awamu. Okusinzira boys kumia. And girls. Boys and girls. Netuja netugenda mchinyusi che umano muwala. No mwana omulenzi nga tubaawudde ate ne tuteeka wakaseera akaki nomu kubanga tukizudde nti mulimu abaana abeetya nga tajja kusobola kwogerera kizibu kye oba ki ng'okusoomoozebwa kwayitamu tasobola kwogerako mu lujjudde kati akakaseera akakafe kye weekali omuku omu abaana abawala bakansalaza abakyala gye bali Babana abalenzi ba counselors na bakugu je balinge ero mwami ono Brian yomu kwabo. Wow. Yes, Brian njala kwa yeda chike mubu eti. Yes, sir. Kunsonga ze na kuzo mwezi inga kumyolo kutanulu. Kunteka teka ya msao Betty Care and Research Center. Nsanyi wanu kukilabu quarters. Yes, sir. Bako ubaka wosubiza abatu wana abatu uliriza. Chenye nzo kusubiza abatu laba era abatu uliriza. Nti akasera kekano. Fena tuyina okusituka ng'eggwanga tubeeko ebintu bye twekwatiramu tojja gamba nti omwana ayonoonese nga gwe totaddeeyo obuvunaanyizibwa bwo ng'omuzadde tetugamba nti abazadde tebasudde obuvunaanyizibwa bwabwe naye oluusi obudde bubabula olw'ebintu eby'enjawulo bajja nga bakwasaganya kaakati olunaku olwo suubira kimu nti omwana wo bw'anajja ku musawo Betty Care and Research Center tugenda kugezaako nga bwe tusobola okulaba nno tutegeera ensonga ezimwetoolodde tumuyambe tumuwumbewumbe asobole okuddayo ku ssomero nga we wamma amaliridde okumalako emisomo gye wewa akatalekeka nga gwe ngenda okusiibula nzire wasiteera akatalekeka kenyinza obbagamba nti tubadde n'enteekateeka nga za luwummula naye kati tugenda tugaziya emirimu tugenda tutandika okukola ensiisira ku parish ez'enjawulo tugendeko ne mu masomero ne mu communities tusobole okulaba nti no tutuusa obuweereza buno eri buli muntu amina nsebo musawo tichaster mudakiike muwumbewumbe oba yona abakutumirako eri abatulaba olunaku olwaleero naddala abazadde abalina abaana abasoma abali okusingira ddala wansi w'emyaka 14 eyandyagadde enkola ya teacher Stella mbadde nsaba okubekwa eno ennamba 0755 84 86 91 olwo teacher Stella omutuukeko okusobozesa okutuusa ku nkola za musawo Betty Care and Research Center era n'okutuusa ku Heaven Education Center Kajjansi essomero ero nno lya njawulo lye lirina kye tuyise weekly boarding oba omwana ali mu kisulo ng'osobola okumuggyayo buli lwakutaano n'omukomyawo ku Sande. Tumira ku bantu. Kaakati abantu be ntumira okusookera ddala nsookera okutumira omulangira kibi ne mukyala we Kakuuto be baabanzaala ne ntumira baganda bange mwenna ate n'esseera biri omwami oyiika atulabiridde bulungi awamu n'abaana bange tukusiima ennyo ssebo. Amiina. Sisuse waawo tugenda mu nteekateeka ndala ezaakalaakya mu maaso awo tujja kuba tubalaga n'ebiri ekkololo. Omukulembeze w'eggwanga ng'asinkanya abasuubuzi ku nsonga y'okulaba omusolo bwe gunaasasula mukkirize mberekereze tusinkane olwokutaano naku z'omwezi nga 10 ku kirabu quarters ensangi nteekateeka ya musawo Betty Care and Research Center musajja wa Kabaka Bino Matovu saabasajja Kabaka awangaale